mwebale kwekuumira ku mukuto gwa Ugandan lifestyle. Amannya nze Segawa Murishid. Mbagala nnyo oyo najja musinziira okubanga mugoberera. 0 7 9 8 5 2. Ye namba gwo wenna wenna atawanyiza obulwadde bwa ulcers gy'osobola okubanga oyitako n'osobola okubanga ofuna eddagala bulungi nnyinyini ddala. Kati kakati tukatunuulira emboozi 3. Waliwo ey'omuvubuka eyabba omusumba Tom Mugerwa obukadde 300. Ate waliwo n'emboozi endala ey'omwami Muhammad Kabanda ononono nga naye baamuggyamu ensigo. Waliwo n'akatambi akatambula ku social media nga waliwo omukyala ayonsa obubwa. Kale zeze emboozi zerugenda okubeera nga tutunuulira. Tutandikirako ow'omuvubuka Innocent Mukisa, myaka 18. Ono kitaawe ye ddereeva ow'omusumba Pastor Tom Mugerwa ow'emutundwe. Kati kigambibwa okuba nti ono omuvubuka yayingira oba yamenya ekisenge omusumba Tom mwasula mu makage saidi zeeyo ekiruddu Buziga, n'ajjayo briefcase eyalimu obukadde 300. Kuno nga kuliko n'engoye ze yatwala nga zibalirirwamu obukadde 7. Ono basobola okubanga bamukwata era mu kumukwata bagenda maaso n'okubanga abamusanga mu mmotoka ekika kya Forester. Omusango guno eno nonno yaguzza ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'11 2021. Kitegeeza yaguzza omwaka oguwedde. Kati nonno bwe batyo bwe yabulawo munnange ng'omuntu afunye akasente n'atandika okubanga yeerira. Kati omusango guno eno gubadde awo mu kkooti ey'omulamuzi Esther Adikini ononono nga yakulira kkooti ey'eddaala erisooka e Makindye. Nonno mu lutuula luno eno ne Pastor Tom Mugerwa abaddemu ng'omwami ono bagenda maaso n'okubanga bakyanoonya obujulizi. Newankubadde nti waliwo abantu abawerera ddala 5 abagenda maaso n'okubanga bamulumiriza kuba omuvubuka ono abadde muyambi nga gwewandiise housekeeper alongoosa n'ebirala. Ne munnange ebyagenze maaso n'okubanga bivaayo byebyo omuvubuka yabba akasente n'akuulita nako kati bimwononekedde. Osanga taata we yamulikomendi nga n'agamba munnaye mutabani wange asobola okukola kino na kino na kino. Ye kasaala baawo akamangu n'agamba waye buno obukadde 300 busobola okuba nga bujja kunkolera kye njagala era bw'atyo n'abula n'agulako n'emmotoka. Bwe bityo bwe bibadde ku sayidi eyo. Ono yasingisiddwa omusango oba yasomeddwa omusango. Kati kaakati bwe tugendako ow'omwami Muhamudu Kabanda ononono yali avuga pikipiki ye ng'ava Lukuli n'anganda bwatyo we yali ku bypass n'akoonagana n'owa bodaboda munne bwalo n'afuna ekisage eky'amaanyi wano ku kyenyi. Bwe bamutwala mu ddwaliro era Old Kampala eno bamusabirayo obukadde 3,375. Bambi yasooka n'awaayo obukadde 200 era ne bagenda maaso n'okubanga bamulongoosa. Naye mu kudda engulu ate agenda okwetunuulira nga ne wano ku lubuto baasazeewo ne yeebuuza ate guki okubadde omuntu yafunye obuzibu wano eno ate kijja kitandira ku lubuto waliwo ekisago oba owalaga nti no baasazeewo. Wano bagenda maaso n'okubanga bamunnyonnyola nti ennyama emu eyabadde wano ku lubuto baagimutadde mu kyenyi nga bamulongoosa. Bw'atyo yagenda malwaliro amalala. Bagenda malwaliro amalala ono gye baakamutebeera ne bamugamba nti munnange
bakoze ko sajjade bakulongoseza mu ensigo bajijemu aka meye obuzibu nabufuna ku mutwe ate wano bikwataganira wa nonno waneno omukuba kulira eddwaliro lineno erero di Kampala amanyikiddwa nga Faizo Kazibwe onategezeza nti nno bo tebalina buyinza kwogera ku bulwadde bwa mulwadde waabwe okuleka ng'abakkiriza era waneno omulodi wa Kampala Salongo Elias Lukwago yasobodde okubanga aloopa omusango era aloopya eddwaliro basobole okubanga banoonya abasawo bonna bonna abeetabye oba abenyigidde mu kikolwa kino eno era n'agamba nti agenda kulwanyisa amalwaliro gonna n'abantu bonna abenyigira mu kukukusa oganiziza abantu agamba tagenda kutuula era si yono yekayeka gw'agenda okukomako wabula agenda kunoonya n'amalwaliro amalala n'abantu abalala abenyigira mu kukusa oganiziza abantu kale ebyo webiri saidi eyo kubanga okulongoosa mu oganiziza abantu n'ozitwala tubadde tukimanyi kuba nnyinaffe abagenda mu mawanga ag'abawalabu nga tumanyi nti nno omuntu kasita agenda mu ggwanga erya buwalabu sometimes amaliriza nga bamulongoosezzaamu oganiziza ez'omunda n'ekyewunyisa nti ate ono munnayuganda awangaalira mu ggwanga erya Uganda talinnya nnyonyi tagenze ewa naye bagenze omukebera nga ensigo ye emu teriimu kiregeeza nti ekikolwa ekyo ale matu kiba si kirungi kireetawo n'okutya n'okweraliikiriza eri abalwadde bonna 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 abagenda amalwaliro kitegeeza buli muntu ayina kuba nnyokin ku mulwadde gw'oba otutte mu ddwaliro omwetegereze ofeeyo nnyo okumanya bw'oba omukyala ng'ali lubuto baleme kulimba bw'atona omukyala munnange yeetaaga kulongoosa n'ebirala faayo omanye nti fayini bamututte gye siraba naye avuddeyo bw'oba bakulongoosa muntu lukinu bamulongoosa batya so si muntu mulongoosa ate n'olaba nga baasaze eno olina okufaayo ennyo okubuuliriza kati nno ebyo bye byaguddewo ku mwami Muhammadu Kabanda naye katusabe nti anaazuula amazima era anaafuna obwenkanya kati ekitongole ekigatta abakozi mu ggwanga erya Kenya kino nga bakiyita Central Organization of Trade Union gye twandiyise kkooti waliwo omuwala atemera mu gy'obukulu 23 ono nno ng'alabikira mu katambi ng'agenda maaso n'okuba ng'ayonsa obubwa kati sekuritale w'ekibiina kino amanyikiddwa nga Francis Atwoli ono nno yageze maaso n'okuba nga ateekawo akazito ku makampani gonna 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 agenda maaso n'okuba nga gatwala abaana ebweru omwana ono mu katambi yabadde ayogera lulimi lwabadde Luswayiri ng'alagaalaajana ayonsa embwa ate si kye kyamutwaza n'ebirala ate era kye kimu n'embwa zimukozesa kale bw'oba ng'oli eyo ng'owulira biwulire ky'abantu embwa zibakozesa nti abantu bayonsa embwa abantu bayonsa enfudu munnange e Kenya omuwala yakigwako era ng'ono ali mu ggwanga erya Saud Arabia kale yavuddeyo n'abanga asaba buyambi osobola okubanga bamutaasa bamuyambe akomezebweo myaka 23 egy'obukulu mukazi wattu ono ayina abaana be yaleka e Kenya kiregeeza nti yagenda kupatikanira baana be kyewunyisa nti ate baliri bamufunirayo abaana abalala ne bamugamba nti zino embwa be baana bo bootekeddwa okubanga oyonsa kale ekintu ekitali kirungi yadde n'akamu n'akeddagala kibi nnyo era abalabe kwaka akatambi ndowooza abamu kabakwasizza n'ennaku nze segawa mulishi mwebale kulaba akosa n'okugoberera.